emyaka gino y'abantu munnange ezedda nalinga ntya abantu we bati ng'obatya kati batyako nga ntya abantu basatu Ssaalongo ow'Ekiwalaata nga mwe abantu bategeera n'omuntu omukulu tandikire kati ku Ssaalongo Ssaalongo kye yakikumalamu n'ogamba nti Bassaalongo beekola ebitajja n'otya abeebaka ne ku baana baabwe waliwo oli gwe twalaba ku mawulire oba yaliwo isingiro nga yebase ku mwana we kaya Ssaalongo abo ne mbakyawa Bassaalongo n'omukakaza nti akati si buli Ssaalongo nti kati nenzira ku bakulu ate bw'otunula ku bbalamu olemu agaa nti Katonda tompa bukulu nzita nga sinnakula oyo musajja akutamya obukulu era n'abamwana muto ng'atunulako oyo ayinza okutegomba kukula era gwe kyoba okola bano bakulize wala n'ebbalamu era bw'olaba nga bbalamu ku TV bw'oti mugijjeeko abaana bo we bali kati gwe omukulu osobola okwetegeerera naye kati saasira omuto oli ayigirako oli omukulu obwongo bwe tebunnaguma yamanyi oli ategeera era aba ategeera ow'Ekiwalaata wotuna n'ogamba banna ate abo bangi ab'Ebiwalaata abawutta kati omanyi nagamba mu Luganda mulimu bye bayita ebimpemempeme kati edda Abaganda balinanga kibayita ki ekimpemempeme kyekyo ekiwema ate nekitwaliramu n'ensigo kyekimpemempeme Uganda edda tewabanga kugula nsigo nga byolimyeko eno sizoni koolina otoola eki naye ng'ekimpemempeme bwe kikungula kaso yenna kimumalawo n'ensigo asooka nekikubuzaabuza nti eno ya nsigo ya sizoni eki ejja agenda okanga naye agiggyeyo tagiriira awo asooka n'ayawulamu era bwakulowozesa nti ategeera ogenda okanga yonna agiwemye pulira kati mu Baganda waliwo kibayita eki ate ba Abaganda baavumanga bulungi nga munnange bo tebawemula kati kiringa obeera Simon omukazi owo ayagalanga omusajja ate omukazi wange ayagala omusajja gwe gwolaba nti wa layisi omukazi ono ayenda ku musajja naye gwolaba nti ki wa layisi aba amaze gwe okuvuma nti ono gwolaba nga atategeera akusinga aba avuma ggwe kati ba Abaganda nga edda nga tufe tuvuma bwe tutyo obamu amagezi n'okola ki omukazi anti asobola okujja ayinza okutya okuvuma nagandi naye kankolera ekimuluma naye nda ate kugwolaba nga wa layisi gwe n'alyoka atya oba oli ku ttaka